إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد فأوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله تبارك وتعالى عباد الله أتيني زبوجتي والله ثم سبع الله جل وعلا سكس سني من أمك النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثم غير وجتي والله أتوى بسلام وبتوف كنسيكونا ثم سنكاين أبواتي الله تبارك وتعالى أدوى الله ببيتي وبالونج سبع الله تبارك وتعالى بكومه وقولي له بيونا أبيرنتي أتوى كوانغولا كنسيكونا nemo masoge Allah jalla wa ala abiti wa bi idhnillah vanyalo musome jafe jaitako nemo kuzetwako nako kusonga ezenja ulo okola abantu nemuyimirira kitutu okwaukana okwanukula bakafiri tulaba okosa bible nkole eliyetia mumbere bi idhni tabaraka wa taala twasubiza okubera ntukona ku muntu kyasani okubera ntia yanukula abantu bano asanye okubeera nti adibetinga debate eno nebaawo wakati w'abakafiri n'abasiraamu oba debate eno nebaawo wakati w'aba ahlubbalal ahlulbidai abantu abali ku bubuze balina bidai ze balina ez'enjawulo muntu ki ali qualified asaanidde okubeera nti ayanukula abantu bano ani asanye asanye okubeera nti abeera nabo ne bayisinganya ebigawono na debate ngo naleeta kino no na za kino ani asanye okubeera nti akola omulimu guno ekyokusooka ddala bebitiibwa kye tulina okumanya nti omulimu guno okubeera nti abantu ababuze mukuŋŋaana ne mubateeka mu bantu ne mutandika okubeera nti mu debate nga mu kusonga ez'enjawulo tekyandibadde kirungi ekisinga okubeera nti okyesamba kyolaba nabbi sallallahu alaihi wasallama mu haditsi aisha radiallahu anha Sayyid Muslim ne Sayyid Bukhari ne Sayyid Muslim be mugamba nti hadithi mpavu ne mu wakati yao ngajimalizia mugamba nti fa idha ra'aiti alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina samma Allah fahdharuhum wala abantu abagobereza nga banonye obujulizi obulingo obuzabuza kubo nenga butegereka nenga bwe kwata kunde benyweza konti annabi wa mwati yakola bwati nabiti yakola bwati basahaba tebakola bwati ngolabwe yenywezako ebintu ebyo bewale nabi sallallahu alayhi wasallam anti gendo ba debating obo wakanyo na yagamba bewale abu Allah beyogerako besambe besambe babere wala nabo kitabadu ba Allah bebiti watino kuchimanya tyo muti yenna kisoboko kubera anti debating abantu bana bali kubuze abakafiri abechikolo dala na abali na bid'a ez'enjawulo ezimukuzo nzo kuba zibajja ne mbusiraamu n'ebintu ebirala by'enjawulo bayinza okuba nabo abantu nga bali ku bubuze omuntu agwanidde okubeera nti abadibetinga n'azzaayo obubuze bwabwe alina okubaako n'obulombolombo bw'alina alina okubaako ne shurut ze tulina otunuulira obulombolombo alina okuba ne qualifications z'alina okufuna okubeera nti adibetinga abantu bano si buli muntu yenna yenna nti asobola okuba debating walau kana aliman ne bwabanga mumanyi ng'alinako kyasomye ku ddiini lianna man nadhara ahla ddalal wa ahla lbidai walkuffar walam yaqta'u dabirahum faqad asaa ila lislami wa asaa ila lhaqi yenna adibetinga abantu bana abali kubuza balina bidai ze balina ez'enjawulo bizaataliko sallallahu alaihi wasallama abali ku bukafiri bwennyini buli obu ekikolo bayimirira katuuti tujjako ne bazzana yesu yakola bwati nabbi isa yalina kino ate ne badibetinga abantu abo senga omuntu taba na bujulizi bunywevu kubuyimirirako n'ateyanukula bye beesembesa agenda kuba ayonoonya eri obusiraamu agenda kuba ayonoonya eri amazima kubanga senga obujulizi bunaamuggwako n'anafuwa mukwanukula bali abali ku bubuze bagenda kufuna amaanyi abantu bagayi bano tebalina na bujulizi bulijjo batutegamba ku mbeera eno ne kino kituufu nabbi waabwe bulijjo akola bw'ati nabbi waabwe yakola bw'ati yakola kino
batandika okukuba ebituli mu nabbi sallallahu alaihi wasallam, batandika okukuba ebituli mu busiraamu. Kubanga ba abantu tebaawula, abantu ba bulijjo bo tebaawula wakati w'omumanyi omubbinkivu mu ilimu, asaanye okubeera nti ayogera eri abantu, asaanye okubeera nti alungamya abantu, abantu tebamwawula n'omuntu wa bulijjo atasaanye. Oli omuntu kasita yatiikirira eri abantu baba bamanyi yo yasaanidde era bamutwala nga ye mufti, yasobola okwanukula ebibuuzo byabwe. Bamutwala nti aye mumanyi we tulina ku kitundu, kasita amulaba nti avuddeyo atiikiridde kutulaba mu kyafo ekiri ekituufu. Musajja yatta abantu 99 bweraba omusajja yali abit ng'asinza musinza wa Allah nnyo, beera muziki tavaamu wantu bamulaba musajja beera muziki, ebibuuzo bye balina gye babireeta tekimanya nti ono gwaleeseeko si yasaanidde okubuuza. Kyafe mukimanyi si yasaanye okubeera nti abuuzibwa. Kyafe mukimanyi bulungi n'ebyagwawo naye namwongerako naweza 10 paka bwe yatuuka ku mumanyi asaanidde ddala namwanuka n'amulaga enjigiriza y'obusiraamu bweri. Kati abantu mutu weetiikirira ne bamumanya nti tumumanyi abeerako nnyo olusuku lediyo abeerako ku TV kwali, bweyatiikirira bw'ati bantu bamumanyi batandika okulooza nti ayo ebibuuzo bye byonna byonna kati sengajja naye n'ayimirirawo nti agenda ku debatinga n'ataba na bujulizi bw'alina n'ataba munywevu agenda kuba ayonoonye eri obusiraamu, agenda kuba ayonoonye eri obusiraamu. Babantu bwe batyo mutu kasita yatiikirira n'aba nga amanyikiddwa nnyo, gwe batwala nti ne biba ebibuuzo byabwe naye baki gye balina okubizza. Musajja abeera nnyo muzikiti, musajja akola nnyo bw'ati, tava mu kanzu, ayina ekirevu kiwanvu, ayambwati bo tebamanya nti mumanya alina kuba bw'ati ne bw'ati. Yebatwala mtu oyo amanyikiddwa nnyo balina bwe bati bakola bwe bati newe bati yebagenda ba bantu ba bulijjo hakati abantu ba Allah tabaraka wataala. Na mwekiti omuntu ono alina okuba n'obulombolombo butiina okutunulira ne byetulina otunulira byalina okubanga abirina, oba tabirina tali qualified kuvaayo alibetinge abaniwa bali kububuze ahlu dalal aleme kukola debate nabo, kubanga senga naalemererwa okwanukula obuvuze bwabwe obwo agenda kuba ayonoonya eri obusiraamu. Manyi baleeta bingi ebimu ku byo ne bagamba ekisooka nti anyakuna aliman, muntu ono alina okubanga mumanyi. Wabula ono dhaifu la ilmu, alina ilmu etini yasoma katini nnyo teyeetegereza bujulizi obw'enjawulo talaga dibetinga liannahu kad yu'ta min qibali jahlihi, kubanga bwebanabanga badibetinga ono ajja kukozesa kyansi eno ebintu byatamanyi byatalinako kumanya byaba ayitiramu abeere nti asobola okumuwangula kubanga talina ilimu eri awo. Yakwata erusi hadithi emu, yakwata esula zaine esula ezaga nebwe tajja asobola kubeera nti ayanukula obubuze buno obugenda okuba nti mumugira. Ekirala omuntu ono anyakuna lahu ulumu wasia, alina okubanga kugamba mumanyifu amanyi alina okumanya okw'enjawulo mu field ez'enjawulo ez'okumanya Qur'ani, agitegeera sunna, ategeera embeera ensi bw'etambula, biri ku nsi bitambula bitya, bitabo bino kugamba alina ilimu mugazi mu ilimu ez'enjawulo. Bw'omuzza mu historia amutegeera, bw'omuzzako mu mbeera ensi gy'evudde byonna kugamba nga mugazi mu kumanya. Kubanga omunaavara oba debate eno mukyusaganya olusi n'agendako mu kino n'aleeta bino ebikwata ku nsi nagaha kati nga mufe eno mu busawo bakole bat kati bwabanga tali informed ku bintu eby'enjawulo agenda kutandika okunanaagira, agenda kutandika okutemwa okutamwatamu mu kwanukula bukinaabo anaalemererwa agenda kuba yanoonye eri obusiraamu, agenda kuba yanoonye eri amazima eri sunna akati alina okubanga mugazi. Olusi nga asoma n'okuga nti aha temugamba bwe muti temuli bwe muti kintu kino kite nga yulzim bila wazim, abalaga ebogera kyemwogere kyemulina kitegeeza kino kivaamu kino bwetunulira mu mbeera byonna nga mugazi mu ilimu ey'enjawulo agenda okusobola okubeera nga debatinga abantu bano abali ku obuze. Ekirala omuntu ono alina okubanga alimun bishubahihim, mukenkufu amanyi emu ku byebesembesa ebibuzaabuza nga asobola okubyanukula, basobola okwesembesa oluusi enkula ya nabbi, asobola okwesembesa ne mu Qur'ani niwega nti Allah mwagamba bw'ati, nabbi wamwe yakola bw'ati. Bantu bwalina okuba nga abimanyi n'engeri gy'asobola okubeera nti abyanukula nga mugazi ku byo. Ensonga endala omuntu ono ayimirira okudibeetinga abantu bano abali ku bubuze
أن يكون إنو كبانغا سريع الاستحضار إنو كبانغا بيكينغا مانغو سينغابا ليتينسونغا سيكا مانغو ناسكو بجوري زبوديا نوكولا ناسكي نجري جزيبو بزيبو نو Senga dao nata niko kuloozate na jenalo zanti ato kugamuma nyinenga ate chijia kusoka kumweta agisa adea vikule vitavo gaita kisabu chunesonga na majio gira kochi kubanga ono muumbere na ya debate baba ntuma na babuli jeba nize kulabu ono chicha ayanuku la chibamu gampi chibamu kubye mumasu chichichi agendo kuzayo agenda kuanukula chi tibali manyinti haa haika jia kudamu yete gerizi mumaya jia kudamutunila buka linda chicho yanukula senga nale merwa katasika ujuri za abusa busa liyao watu agenda kuba eno nyeria mazima kata eno kubanga apiki nga mangu nyo nga sikobu siko julizo wenja ulo musuna sikobu julizo wenja ulo muhalitha sikobu julizo mumbere za abu lijo na yanu kule ubuze muno uwabuze echila lomu ntono chia eno kubana cheo anyakuna kawi kawi ulkalbi umutima guino kubanga guamani mnyevu eno kubanga umutima mnyevu kubanga omuntu mutube kubanga simu nywevu nga gukankana ayizo kutia bano bagenda okwanukula nabala bazo luso baonise bitabo bingi biti nimbo lusina obenye ababira tebamanyi kirimu tebamanyi kye balina kwanukula olwe twagenda kabaddu betwali nabo oli ayine ensonga ziyalale takonga atulaga okuleta juma tulina okuddamu zuhuri oluvannyuma lwe juma naye kibito bingi ne bawanikawo Niyo kuwa nike bitabawo ngebito bye nyini nyini bye birimo bujulizo bubagane ensonga eno bibese mesatu ne bitabo bingi kati omuntu bwamango mutima munafu nala bitabo byo bingi abantu baji bonna agizo gantia ah nafu no kutiyo ko kwa manye ne byamanyo rusi ni wabali no hadithi za ina aya ne ziduka ngataki azira wana mutwe kakati obola bali no kubanga mtu wa manye mutima munyevu bujulizo abulina munyevu kubujulizo obo kwa Sheikh Sawi ibn Taymiyyah rahimahullah Yemi ilanga une wakungana miati mkumine ukumiza abantu. Nga wakunganyo kwera nti bamu anukula. Bagaro kujizayo na Ibn Taymiyyah rahimahullah. Nga wadibeti nga bonabone kumine kumbonabona. Na wasta wansi nga tebali na bujurisi kusonga tebaliko. Rahimahullahu ta'ala. Kakati umutu na inoku wangu mtiba guwama. Nizo kuwango bujurisi abulina. Nimu kutia bujurisi wanane mumudu kako. Nisongi endala. Ayakuna. Shadidu, alla yakuna shadida al-ghadab. Umutu taina kubanga anyiga nyo. Nga anyiga mango. Taina kubanga anyiga mango. Atenga, mkabusungu wa wagulu nyo. Kubanga ere mtu wabaa anyiga nyo. Busunga wa manyi. Nibi ayokera binzo mbubu lako. Ahadithi, aya. Nemele ya ulumu endala zama nyo. Norijendaji aina. Sobola yonno kumudu kako. Mbele yoyo busungu. Natandikana kuvuma. Natandika na kujerega bali mukima abamu atandika nokuwemula nayogere bigambe biwemula mukifocho abantu kebagalo kutunulira oina bujulizi kyogenda kwanu kulotia adilla bujulizi buno bwanja olwogero etabo bugendo okusika abantu bana bawuliriza debate eno nebwe banala bantu ati otandise kuvuma otandise kujerega abamu otandise kuwemula yogere bigambe bitasanye mbantu bano bajagantia ah olusinzo kubana goli na mazima olabo ogendo kuono neri amazima Magenta mazima kuwamula, mazima kuvuma, mazima kujerega. Ugena kubo yononye, elio vusidamu, ugena kubo yononye li amazima. Ugena kubo yononye li ahli sunna wal jama. Kwanga yekole ntufu, niyo watu inabujuzi, ugena nyimilako, ugena kubo yononye, elio vusidamu. Oria inzo tani kalusi, na yagana kuvamu kuruana, kuvuma, kujerega, kuwamula. Nata inabujuzi, kwa yimilako mwa yesembesa. Agamba kwa Allah embere tunyongye tigereza ku debate zino. Tugambe chikolo mu kyali badde azisama. Wabulo kuzira abana watu ne bajja. Ne babera wo ne baga Yesu akola bwati nabbi nabbi wa makola bwati. Ekitufu nti emberezo tezina kubera mbantu. Tezina kwetwa mbantu aba bulijjo. Ngai bawo ne bayimira katuti man ne baba kunganya ne babasika okuva mu nseze nyo. Bwe baba kunganya bajja ne babawo. Nokubiteeka ku medias TV za mtika kutivya mtika kuchi ama nebala bembele tebisani luachi kubanga abantu wana ababu lijo tebasobola kuawula abamu solanga tasobola kuawula sengabi muku yubuza uza abiteka uchinzo kumusigaramu nagana dini yeni labika sitambuno kula vika sibu tofu ulusi kibamu tademu nga mule mele duchi anukulu obulu unji nasiga ulusi nga kwe vitule wamu nabiwe aka nabiono ya linava kazi bahanji Lwaki ate nabbi ono lwaki ate yawasa omwana omuto ne zo shubwa zebasuula mu bantu
katuwa ohizo jimu suramu umutu eno nemu sigaramu nazika visera vyo nanga aine kugamba aine vituli biyaku wa mnabiyo aine vituli biyaku wa musiramu we aine vituli biyaku wa mzikiriza yetufu nenga chafude kuchi chine cha musulibwa munga mwogera nole mele wago cha nukula munya nukula entufu echimenya o oba echitaga anjula nga wane chibira nga chimenye seme nyise nole mele wa hakati echiogera kubo chisude mbantu kati ino kubantu wegendeleza nyo chibula newa manya begendeleza nga nyama nyine waga no lusi no geno kusoba kuba ahali bida wata wa ina bida ni waga tome sembeleza kuluachi tumanya mbele yu ohizo kugendele mutima neguu negwe kwata kubyobo no ne dinyo kati feche tusingo kwagala bwana betunywezeza batintu belenga tubanyweza tetuwagala kuweza buweza namba nyinchi nenga te eno betulina tugenda tubakola ki tubanafu banafu ye nimoga ntya tuyingiza bantu manji tukoola tuyimira kune tukoola bayingira abantu bibiri ne ogendo kula ne bana abazize bafata nsofuna mukko kubusabusa abantu abo subira nti maso bagenda kunywerera mu busiramu bagenda kubera nga basobola okutaasa obusiramu abantu banne soga kutaasa obusiramu basobola obumira kwene wabutaasa nga nabibi yaina sallallahu alaihi wasallam ebanga lihine karo dyonna dene nga ina basahaba batini nenga boyagama nti jihad bagenda badiri bali mu bisatu bali eri bali mu lukumi n'okusoba ne nga banywevu bagenda kubera nti wanira busiramu bero bogambe bibiri bokowoddaabo mu lukola lumbasobola okulwanira obusiramu ne bayimirirawo olaba awo tebasobola ate ne bano boonina ogenda bale kamu bye bagenze babasuulamu kati omuntu wa bulijjo tasobola kubeera nti ayawula ebintu ebyo kiki ekisingako kwe kubeera nti ogoberere enkola eno kyobulaba ne Ali bin Abi Talib teyatuma basahaba bonna genddayo mujjukira bakhawariki bye bakola ne bakavuwaza bamu ku basahaba ne boogera bye bayogera bingi bakhawariki abo Ali bin Abi Talib yomu kwa yogera hadithi nabi ziyalaga wakubaluwa anisa hadithi Ali bin Abi Talib yomu yomu kwa yomu ni babaluwa anisa na wala anisa baka wali jabo na yomu kwa tuko gino badi betinga Ali siya ya gendayo ilati ya tumu masahabu naga gendaya ban mafune shuku kwezi batanikobu ila ya genda naba sika naba tumire buna Abbas naba sika na jibali inga bumbu buzewa we Buna Abbas na abadi beti nga bakawari jabo kwa nge Buna Abbas kwa yatuma Ali yenjini siya ya genda nga tine tumanyo muku wa mani haba kugu na ya tuma Buna Abbas na qualification zizino kwa nge Buna Abbas umanyi ya ni msajja mumanyi nyo wa inu munu mwezenya wa mutafsiri nebila anabijetuwezi ya msabila sallallahu alayhi wa sallama atinga mugazi muainu Buna Abbas nga asika mango ujurizi Buna Abbas nga wamani kwa bantua umutima gwari guwamani ya matua wabanchi nga bu nasu wolo kumanu kula ilai Buna Abbas kumbele uchi agenda yo banji bakomo ni badda kumazima ni badda kumkwale wa ahli sunna wal jamaa na wamani kwa basindi kideo niti ya sindi kama antubo na bagende wa beyo ngayi mkwale niluo ni baba hita kuwa muu senu na bagiabu na ama antubo agenda kutani nikufuna ukubu sabu samu dini ya abwe mba kunganya wano mba kunganya ni mbala gani mwe tachino waluo shuba waluo imwe vile tebua nebitata ganju wa bulunji nebisigaranga vii ingide chinzo kusinzira kwa msiramu uluso kufa mudini ye uluso kusigaranga ajime jine inga ajivu usabusa nako wa nezo nazira vikadini wana obo ogende wevati wana obo alinachivu na agende lao nako zo nazira vikadini chetu agala sikitu agala bal ulana na abo muku mamanyi aba nene ama mamanyi babe wazangu waga temugena wiliba antu abo bali no ubuze mugeze ko kubesa mangana bibo ya gama fahdharuhu mubesambe ibuni aqil alhambali ono yali musajja mumanyi nnyo abanyoba bamwandika ko mitobaga mbakana min azkiya alalami yomuku eseno abamu ku bantu abakugu abali no obwongo be yali efunyeko abamu ku bategevo nnyo ku bazuku fonyo mu eseno omusajja ono ibuni aqil alhambali yali musajja mukugu nnyo eranga alimba ahli sunna wa jamaa gasa nnyo Beyomu kubantua abati nini ya batabela ngomu useno kugubwe ya lina. Na ye, omusajja ono arada ayakara ala ulama ili mu'tazira. Mamu gamba nila aga ah, kangene sumeko, na yomu kuwa manyabari umu wa mu'tazira, chibina cha wabuze. Na agenda, na ganti anzi, ini mjeni nejia kumbala, njia sowala ukubango wabuze wawe mbuzayo. Ibuna akiri alhambali ya male banga, na agenda ngozuma kuchatu kechisera. Shuba huzi nubwa obuza okubu emigambo bino ebamu ingiza nga mwe bibuza abuza byamu yingira na atukanga alwanirira bamu'tazira alwanirira enkola yabwe era ajiwakanya nga ajimanyi tubuze ebanga yatuka ekiseera nga abalwanirira kuye baliko nga bitwala maaso
Ibn Aqil al-Hambali. Na manya wala manji abad. Wala umanyo mulala. Na yali munene. Imran ibn Hittan. Yali msajja munene nga wamani. Muba ahli sunna wal jamaa. Yegena nga nabirako muba khawarichi. Bal nafuna yomu chala. Wafuna yomu chala muba khawarichi. Na mamugamba tomuwasa. Na mamugamba tia ah. Nena kumuwasa. Ulvanyuma. Ad'uha ila madhhabi ahli sunna njamuko wola muzze kunkola ya ahli sunna kyalono yaliomu ya kubachala bali bogerwa ko mbicha mu bisere ebyo banarulunji be bisere ebyo mukyalono yalimu mukyala mulunji nnyo nenga limba khawari kubuza we balina Imran ibn Hittan naga njamuko wola de Imran ibn Hittan na ile mukyala na tuka mulesa mazoku muwasa amukola de eri amazhabu wenzikiriza ahli sunna wal jamaa ntufu kyala na agana na mugamba kimuku bibiri kubera ntukoma wane kole nze nawe bikome wano obo kubera ngo dda mu nkola yaffe ye ba khawarij bibaliyo kafu za sahabu kola kinabi labyo na uze balina mran muhittan na agana na mugamba okuyinokutegera ntega nokudda kuntega kyala na agana agamba bikome wano mran muhittan na tena wajina kutuko kwa ngalo mchalo ono. Na ata inkulaba hali suna wal jamaa. Nadda mwa khawarichi. Uchidaba. Kachembele eno. Wama tubona weta mwujude wano. Nojira baina yuswe bagendo kufunye bigendo. Bigendo kubusa busa mudini yabu. Fati tuagala nebe tuwa tuina omuendo mutini guno. Kuberenti mnyevu nyo. Kunkule ntofu. Jaya gala wakitiba Muhammadi. Sallallahu. Alayhi wa sallam nankole ntufu jiajana yo wachiwa Muhammad sallam okuveri Allah tabaraka wa ta'ala nkole no nabi sallallahu alayhi wa sallam jiasomesa chalamu la jiatulaga chalaba jiwanga ideko ya geno kwesi mama soko wachitiwa Allah tabaraka wa ta'ala sabu Allah tabaraka wa ta'ala sasi na kuwa mulumna ya Rabbi atutase ububuze atuwe okuvera ntugo berele vyo evitufu biyariko wachitiwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ilaha biyasomesa وفقكم الله تعالى لما يحبه ويرضى وفقكم الله تعالى حسن عبادته وطاعته وصل اللهم على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين